record chitongenda kuchogera bali mu kamera tunutereze kamera mubayimbi bagwanga Uganda Walukagga ya musajja assassins obutazikira ko banne tazika bafu amanyi bera kuzala kuzanya mizimu jabagana okugenda mbafu ndagala mbuli yo mu form Walukagga yazise kabeka tabo biwani Walukagga yazika. Abagenzeyo abakufanana abafana batya nga nefananze kwaiko inokuza abuziba masogo abakufananya kala jemwa oine ndali walwala kawali manyi abantu bagambye onvuma nnyo bakosera mavuka baino buviri babosera kwaiko ine ndali ondabotya abantu abambala kala jotero okwambala eya yero ndi mwagizi wa President Museveni atati ampala na simwegana ngako kubandi mwagiziwe atendi mwana we afulu stop kiwe do inacho zako kala ya yele anagala kutegerera manyira baji tute misinde munda woza yo jatte misinde baji tute misinde abane bansira ngamba achisoke adala nonya full figure atubulire ye yadukide mu bitoke chi achisoke adala sagenze kuzikira ko lokaga kubanga lokaga tazika nade sina cheno nayo. This is the final channel being the non gabuli joto abasubizo kubera nga tubera ne full figure wakavi. Full figure wakavi. Mama ngana beze. Faru kwa tuse. Duli wali okayana. Full figure. Duli wali okayana. Oh anga tuse ratunda. Ataka bas. Genda maso. Ndio twai tuogede. Wanji seba wanji. Eh. Yes, mbabu za kumo nabari kuchano amanya za Jennifer full figure. Wakavi. Omu wa uzwa president wa Gwanga Uganda mama wa Museveni. Omu watika womela. Atati ya mpala na. Ayogela mazima fumintiza mazima gali bafura bedembe. Nesinga maku mazima reality. Tuliku sura motos. Sura bonde. Sura motos. Wewasanga wabuli moto kabuli kachia moto ka. Wegoba kuwa muzimu kwa buta vuka kumoto ka. Waje muzimu kwa buta vuka mbafe. Tatu vuka kumoto ka banange. Waje mumizimu. Waje kebe biloto biantisa biabisirani. Ngo jaku sura motozi. Sura motozi sangi wachiwe ya kusalama rodi wa kuntewe rodi. Botuka mjankisoni ya kalendo wa ya salama rodi. Kili angada ya kuntewe rodi. Opos na mafta wakata afrikani. Oyo! Sura motozi yo kawe sangi wa. Sura yinjini. Omusanga wo. Shiamani nyanza abeda wo. Zora abeda wo. Kenya midi abeda wo. Fufuka. Omute na kwa sawa kuwata gana. Heka ya abeda wo. Lexa abeda wo. Abantubo na. Babeda wo. Nemumpi wa hali. Omusaji ya denomo kazi ya ke Dubai. Kulu figa jevali. Sura motos tukuwa buli kachia motoka. Tukuwa motoka kuchibanja mpola. E motoka mpia na ikado jija kusura motos. Nibu nilio kulanga. Nalimba njize nino kulanga. Atela. Tuine chenja ule chikole waku bondi zona zili mugwanga. Tukusura motos uojia. Nyoga ambate mfuga V8 njikoye. Banfune motoka indala. Entronto na HT iwa. Ateba mpende haka senti. E chikole kusura motos. Sura motos uoka uojia nyoga amati. Waluwe motoka ya fume jenjaga bajita gundi. Njaga la namba mpia. Ojifuna kusura motos. Sura motos wakawo jane milioni emu. Nova one moto. Nova one moto kakuchibanja mpola. Ngwagwabaja kunoga mantiza. Ndi musisi wa chapati. Ogeda vugisa wandu one moto. Mwezi ntaleka mitualo janga asatu. Mwezi njako tanga mitualo kumi. Nisaswa moto kanyimane mpekadi yange. Bakuwa moto kanevi sumunuzo. Kubango rio mugaga ya gaga wala moto. Asura bantu kuvuga moto kata sura kutereka moto. Kana akantu kasanze nawe. Waze na akantu kabebio. Kafana na Bukenya. Bukenya hatise na kuzino motota mba na chitega chimu tunurila. Wanifune chizivu. Katibu munga ma. Bukenya ma. Bola mungu wa kuzivu. Bukenya ma. Neka tunulanga Walukagga. Oja aliku Walukagga. Wabi ulide. Kulika ye Masaka. Ewa. Kulika ye Masaka. Ewe Masaka uwa. Ewa Walukagga mkuzivu. Nganona yo chimanga ani. Eranzi kilekani. Walukagga. Walukagga. Chiri kuliko adi chitongenda kuchogera bali mu kamera tunutereze kamera. Mubayimbi bagwanga Uganda Walukagga ya musajja assassins obutazikira ko banne. Tazika bafu. Amanyi bera kuzala kuzanya mizimu jabagana okugenda mbafu. Ndagala mbuli yo mu form Walukagga yazise. Kabeka tabo biwani Walukagga yazika. Che cha kuganyo gendo kuzika. Yali azikide kani ko Walukagga. Nchogera ntakatona gasitya ye. Mumbuli Walukagga wazika. Na watu firwa ni mundongo, tu firi duwa bantu na bantu. Na mabugotaka uwa, Walukagga ya zisa, ni katingende wa Walukagga na yochi. Era mangani. Wati deyo buti. Ngani ati ayontia yochi. Nga, abagenzeyo, abakufanana. Abafana batia. Nga nefananze, kwa hiko inokuza abuziba masogo. Abakufananya kala jemwa. Oine ndari walwala kawali. Ato wa duwa gambi onvuma nyo. Bako osera.
Mavuka baina buviri babo osera. Mwana yuko ine ndali. Ondaba otia. Abantu abambala kala jyotero okwambala eya yero. Ndi mwagizi wa President Museveni. Eh. Atati ampala na. Simwegana ngako kuba ndi mwagizi we atendi mwana we. Mm. A full stop kiwe do inache zako. Kala ya yero. Ani agala kutegerera manyira. Baji tute misinde. Munda woza yo. Jatute misinde. Baji tute misinde abantu bansira ngamba. Echisoke adala. Nonya full figure atubulire ye yadukide mu bitoke chi. Echisoke adala. Mm. Sagenze kuzikira ko lukaga kubanga lukaga tazika. Nade sina cheno nayo. That is one. Two. Sizika mubasiru siru. Aba umba tutu. Nzasige na mubure nge mize zenge. Mbala situation. Kubanga babi wani yafuka mwagazi wako wafu. Kadala kabi abufuzi. Basi kaza kuogera mubafu. Basi na wako sika wuchayi mubantu. Nga uba receiving ya midi dijensi imbi. Chiyose watu mwarabe Zaake. Omuntu yaka muja mu parliament. Omumanyango omuntu yaka muja kwa komisona. Omuntu kwa kamba bewe wala na bewe vima kutiuta. Nga mkuta mchuwato. Nga omulaba nti alimu eyo tugenda tuka yo tusoke wabalukaga anti kakanyamalo lwaki nchogera mwe mwasalawo okubuzaabuza banna Uganda n'okubalimba limanga mubalaga nti muwala n'abayimbi abantu ba NRM temwagadala wadosika n'omuntu wa NRM temusika n'omuntu wa NRM mu public newa muddeno nga mwaleza kuba kisinomu mu meeting abantu abo era kino kigenda eri buli muna Uganda ndaba buli muntu ali jali aleka nakuba kusasa obuchipa akuba biga yakuba full figure of money. Nawe yagalo meeting amusabene mukisagota ina era singa waliwo mu meeting zeko nawe singa yogala bino byenjogero boku singa ebiro ansonga ati nawe musabene yagalo kumula batofuna nga chance ino mukisadoli vugu togwina to ligufuna leto kulifuna nga mwe mugama mulinonya abawagizi omuntu wachu kana omuntu alayo wacho gama ntali kisinzira nkutwala ko jamaa bachuka buli unako are you stupid maya bachuka buli unako I don't know kutwala ukole yochi kali gara ta agenda oyagala sagala kati ukole yochi inange nache nebuza nze kastanzija ewa presidential advisor entegera yo bana kutegerera nze kutegerera nonyeza wato nonyeza banupu ngano nonyewa lukaga kunonyezo tangaze kumbera si kwa tangaza mbere ntegero kusinga wononyeza novuga bafuta kuva ijo so simanye na mkono simanye nsaidie wa eje mulira bafu nononye e mkono tuli wategevu oyisiza mayumba ameka maduka ameka abantu ameka boyisa ko kujja furufigo mononye machinde kitegeza ndi wankizo nyo mugwanga yugana tandi wanjawo era kino kigende eri abantu abera ku kamera mtu siyeke chikazi buli kasera mu interview lwachi the interview inza god is stupid tasuba tuna choso ya gamba gwanga kitegezo lya just dust bin stuff nze ndi wanjawo na kugamba nne bintu ebimfulo wenjawo omazo okuyomba tutandike yawulo okuyomba nokogera reality muta nyama zima nze ndi lwachi ogenza no interview nga mama watakuta wanyi. Nzotu sedama na mkusa suzo bukata mwenguze. Wanonyeza girlfriend wo. Tomu ina. Kano nakomba dengenda kasa sula. Anandaje jatuna amali nangu kasa sula. Anja kwecha ngamjive. Kati embeda wajirabie. Ea kafe kusasira nebiga. Ea batu usidua konga bali mkuzika. Nchivu mtida. Chiku wa chabu siru siru. Babade mwagenda kulia bafu. Mwaru kagaba ni babasa zinga tatuma nyingo muna. Mbukade kutegumaramba. Bazi zokuwa baga mbebana iba kusasabari ya nyo. Baga tuli romufu wafe. Kakati, tubagobe. Kumanga, tuli mu Buganda, mu buwango wa Buganda. Jevu na jevu da tukuza tuchimanyi nti wa munemba munda utakanya, omuntu bwarwa zaba na afirwa. Musa wale kujawa bintu bya nabeda bena, okwezeka ne kugoba kwa bwada ne bugwa, ne mudamu temparana. Na iyo muntu aze kumufugo arocha beko. Sikira bangako. Ate kyala njagala okutegeza bana Uganda na abatulaba. Mwina wali wachi ndi babi wani chakuri yeti nze mumitima java ntuna aba ntuna na Uganda ngaba ganda. Babi wali nafokasi nze kubaganda, baganda, baganda, baganda. Chini mubuganda region nizi mubuganda region wachiti. Simanyi babi wani oba woyagala kuwela present wa Buganda oba Uganda, I don't know. Embere yo. Wanobatu aloranya, abantu abavani bakuba embe kulo, ni bago woranya muze Uganda, bali bambado bukofira umyufu. Babu ntavayo kufumi la chintu echo. Babatu wala mchala judis wabili ebulaya. Era abantu amamba loko filmi fuba vayo ne bakole nsasage baba ntava okuchivumirira ekizibu kyo kache mfunye nditonzikiriza kuba kubiriza program totegera wazenga ntegera kusinga katikwala we buze buzo vye demo lwaki wanonyeza ntegera kusinga kandi dine ibuzo byange bikuru je kana malirize oyino buzibu tagala nzi kusa point yange mumuyimira kukaba mpane temuni mu reality bobanga tagala mazato mbuza nga nonsense kusa point yona ange ndandiko kubuze ibuzo. Baba de kumufu. Awo kawe baba de. Bobi wani yawada solo kugamba nti chechi lyawo.
Nebagama, no. Yaka nini yani badai mukanaga na nuna kusasira wali, nebiga ina wateka wali. You see a point? Chukuru nti ya badewo? Atenga mukuru? Sebo? Ajangu, mwuleke, I never write a yogera, voice of speech. Mwuleke? Neda, ama jangu sebo, jangu wanote mpanama. Ndapo ina nensari kama bujini. Mwuleke, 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 mwuleke. Mwala yevi vionda, niko kubuzebi angenga, nasigo yevuzebi vuzo. Esoke adala. Wabadewa antawa vuna zwanga omlodi. Wabadewa. Wana yunga nakula rinya. Nebili ya hili bikune mbibibika. Chichicho. Wee bye. Nenda la bansi. Katiba mbampita bali mkubo bagenda. Haba hita full figure. Warabi amanyi gaba antu. Katikuba kuhise. Amanyi gaba antu. Ngali nda masaka. Ati masaka huwa. Waduki dembito. Katuse masaka anza. Ane aduki dembito. Nzo Jennifer Fulfiga na kangu imwala wa mufu. Katuna mwamanyira nbu sija genda ambalala. Na sindika yo poster. Awachika nivazi jayo na wanyangu. Hei, wali wakusawo. Ate wali basani. Tetuenda Fulfiga. Abana wange watu wala yo poster. Obana wali muyimba. Tetuenda Fulfiga. Nemba gamba, I'm coming. Mama wakala kundo zako nzani. I'm coming. Inenjivuga. Paka ambalala. Wabala wali wafuka mira. Nabaddeko ne kusasira. Nzendi wanje uno muganda wange ate manche njagala. Nabaddeko ne kusasira. First of all, my problem nyamwe na temumanyi reality. What is meaning of reality? Mwerimba. Nandi kati njagala tuogere reality. Mulimba mind ya mwe. Na yokoza reality, focusing ku reality. Reality yabadde bweti. Nabadde ne kusasira nga nyonyola ku mbere yabaddewo. Yagambye teyatuuseeko wadde na kumufu. Kitegeeza teyalabye ku Walukagga, teyalabye ku Bobby Wine. Olukalalange motoka bwezi simba. Abantu baba gobedde mu lukala leno mu bitoko manye byalo byaffe ebibeera. Abantu ne baba goba ne bagamba mugende wano tetubaagalawo. Ekintu ekyo sikirabangako mu butuufu kyabadde kikyamu. Naye bangambye obukyayi mwe mu busiga. Bani. Mwaboogera. Era nga bagamba kusasira ekyamugobeza bwe butambi bwa video bwakwata mu motoka ng'alina ssente ng'akola ki. Ne bagamba. Ulira, ne bagamba mama fina abakujja. Bamu manyu we nyaremu, tebandi mugobye. Tamale mirundi, bamu manyu we nyaremu, tebandi mugobye. Na ye mwe, abajajja tate muwa rizo ni muvuloza chimu e nyaremu. Chechago beza bali. Katindansu vuzo vuzo bia angengo, bidamu. Katigo ine chizibu kubongo. Chidiwa. Nizo kubanchiri na obana abanja abakula be. Boba liwa likiria. Problem jetu ina mu Uganda, tamanyi nitamanyi. Tangaz. That is a big problem. Chikutesa mu kamera otangaze kwa. Ate kirala okutegera siku abuwaze. Muntu ategera. Ate si musango ntina wengendo kwa wabire ntegera yo alunguba. Nkwa wabire bakule spinning otegere. So, tuina kufumintiriza. Nakugamba kufumintiriza nsonga ya bwongo. Era abantu bangana. Omuntu anaina wabosa ola kufumintiriza. Wategedde mufuori. Abantu abamuliko bafanna batya? Obongo wawe butunula butya. Ero badobe isi za kotya. Nganze full figure singa nade wakuzika ngaruka gazi kila kabantu. Nandi zi sentia. Nandi badde nkera kumufu obo kusulawo. Kubanga we ngama ntoli muhimbi munange. Nga mumainti muhimbi munange. Nange we mfiru wa muganda mu industry. Muzei wa afude. Nade sige na kusawa ya kuzika. Eyo nayo yabadde nsonga nkulu nga badamu. Eresa jine miwule ngejo nasi manyi bulabula. Abata manyi abamanyi abategera batategera. Abanyode bibakubye bibakubye bavuddeko waya. Abayida mayirungi. Nabi yoyo mukazi ngo rubalu mulingo lwangali. Ine bikola mukamwa. Yenda yega ya lingo azowe nkulu. Bagenda kugoba nawe. Ovumanyi abantu. Ati to jagara reality. Abantu bagamba. Bobby Wine yabadde atuuse. Kusasira. Bobby Wine byebichi nawe. Najja leti nga bagamba President Museveni wabatu se kumukolo. Bobby Wine byebichi. Muntu kyo mulala izo kujja okweyunga ku mukolo kuba kuyisa mu maaso. Mba njogera Bobby President Museveni. Tole tate President Bobby Wine. Jule wa mwe buno buno. Sa oli President wa NUP. Watuna mwana mali yanga nkukubye. Ata bantu bagambye omvuma nyo. Nkudamu. Watuna vira kusati bwana basi kukubye. Nja kusukuma. Kwe bironda ko chimu. Nsonyiwa sigenda kulonda ko nechimu yongera okunyonya mweri lwachi muni mbobula mu bwame kale babu wane waye president alagire president wa NUP ndio mukoro omukoro gwabadde gwa naku ngagutuse ku muntu wa NUP
President wa NUP wabatu use mchitundu. Tewali igomu genji mulala wanja ulo ainza kweju unga mukolo. Mbade nyonyole nsonga zange. Nyonyola. Gwatata gira teno ya gala utegere. Na kwa mkutegira siku kwa abuwaze. Atene gamba atama itamani. Nkuni nyonyo dene gamba. Bwemba singana de wakuzika. Nze nganzo muhimbi. Nangama tu Walukagga muhimbi munange. Uwa Walukagga jatu ziki lako. Chanaku Walukagga tazika ba imbi ba neta ina muntu. Walukagga ya muhimbi kutuwa tuino kusibira chiko kolo utamuziki lako wadomuntu nomu. Kupa tazika. Hata sura ba imbi tazika. Nabade mwemba singana de wakuzika. Chale chinga katako kubangori omuzada batata. Tata wa mimi munanga batata wange. Aba imbi ya basi inga chare chwa kakata kukusula kumufu. Kukusula yoko mufu. Kukusula wo. Echocho na nebabe la wo. Hizo kere nyo matulutulu. Sitegezeo ya badenso biya biga ina. Sige na mutai mweo jeba gende demo ya bantu haba chi. Bantu haba nyo de domo enge. Otio. Ate ne tai mwe njini jeba tuki demu. Watu damu reality nga njogeza reality. Sien tufwe yomu imbi muno kutuki damu. Echo chechi kuunja kaza kuongela reality. Awulira awa bade wenso wanga ajjo kwera bisa wali abantu abatuka wali mama ntu ino buzibu wali abantu abatuka nge mikolo jiri wakati awo nga iyo yagala omulabe oba nkugamenta wali omuntu nga yebulu ajja ku mukolo abala time sigama ntibano chibakoze sija nandi bali chibagamba chibakoze wali we mikolo jola bamba mbaga oba mukolo abadde ayingira nawe no salawo oba oli abadatu dani nawe no kitegere bintu ngebyo kati waliwo time nga wogama nti oli wa mu nyumba oli muntu wo nga mazime message akuja ajinga omuntu wo tukasame ka kumufu omuntu mukwano ko ina mumerera wo di era mikwano yafe jituberera nga wo di so eyo point na abantu bajitunulemu nga ne wankubade sabizi kolewa abantu nezigonjo lwa abantu Mistake nzibeerawo era nsobi zija nezikolebwa njagala okubategeza fena tetutuukiridde ate oli muntu yatuukirira ensobi zikolebwa abantu nezigonjolwa abantu ate tasoba tazaalibwanga naye ensobi ekoleddwa ekoleddwa ddi mu kaseera kyera ddi waliwo mistakes wezijjira nga nawe odda mu reality ne weefumiitirizaako olaba nti ddaladdala lwe kikulya oba bali be bali mu nsobi fine ani yamugobye eyamugobye atunula atya era budde ki bwe wajjiddemu Ewe na wabigata gata no bidaba. No gamba. No fumintiriza. Kufumiza songa ya bongo. Abantu bote ba fumintiriza. Era buli omwe da gamba. Bano wachi te ba fumintiriza. Abantu ba fumintiriza. Kati gwa nonya tonga masina sente. Kunze na wane anonya mune. Nebo no busati jabono. Mubunya londa mwa mwava ukujo tuwe gatako. Kakati kanonya. Kati kanfuma masina sente. Kati kani sebi ntuku vinguza. Kati are you stupid? A son of a bastard eh. Kakati nze na wana anonyezani. Nilane simu kati ngambara simu za mandu ngambana iyo. Kati kanta kiki nkanta jiti ingakala wawe mbeda kajau. Leta kakasawa uwa ino kate gira nkuguleko. Mumuli banako. Kamalega kugulako kamoge ndo. Ono na chakulia. Jangu sebo kakuleko. Mere. Mika lega nakata suwa nakutuwa laka kade auto. Mbule kachi. Wato na yoka yero sebo. Kuve no kale era kano ke fananiza yero. Ne kati teka so teka sa do teka mwaka kadde. Ngene nako out. Si chata mara mitu ala abiri. Kano kame ka sebo. Abansa bidi zabanji. Toso ya kagula. Era si sobola. Era la kangulia. Kala yako yoka si sobola kagula. Ode la kangulia. Mani mwepika. Sibanyo ndo negomba se kutoto sikuba. Befulu figa, alikuota kuba. Fufige namba. So nkwana. Baya nkwana kwana dande bambala. Kani numalili za bantu. Neka dide nekwe kadira. Kwa kasa ukameka. Bichi bibi yompa. Bia bichi, mbuvera mu. Hate kanguza kamanyira. Tuleke tumare. Bakulu, mula yikamule medo tuunda. Yake nini yere meriwa. Kano kakuka kusama. Eno karachi. Uono tero kutuka. Mwuse nsuhuvize jewali. Ewa. Eno karachi. Kumanya batuwa ingiza nupu kwe full figure. Kato ina marono inzo mwita red. Nambo no tero kutuka. Ima kwati. Naba ingiza na ina ngena amba jayo. Full figure wa ingiza abantu ni wapule mera yo. Hata nukwe pale mera yo. Wena matuwa alida yo. Adeba ne mere yo.
binamaga manga matole bini. Kwa ndo chali kufumi intiliza. Yes, kufumi intiliza nsonga ya bongo. Buli muntu cheta gano kufumi intiliza nunga matikati ngenda wano. Katona alese nsao, anaba ndiku live. Ayagala mmuguleko, tayogela. Ayagala malobu denga namuza. Kakati uchila bantita kufumi intiliza. Kakati kwe kufumi intiliza nsonga ya bongo. Itekeze yu yawa densobi ku big eye ne kusasi. Teyaba densobi. Teyaba densobi na ite bafumi intiliza. Bude chewa ina gende damu. Kumukolo uguo. Kupo mukolo uguo bakubuza nti ogenze wani. Wanuwa mikolo jetu genda ko. Ngoche mkuche mikuziki lako bantu bota manyi. Oba mukwano uguo mkwano uguo bajaja wa. Mkwano uguo ya gami ya genda kuzika. Nechika katako. Naina uwa kuchara uguo bado manyi nti mzee yugundi ya fili dua. Bwabango manyi nti kati. Ngadalo uri la kukwata ko. Obaka aaa. Ebi nitu mina biyao kana. Buwe njijia kumukolo uguo sibo jako. Kwa otu ita uku bantu asatu. I'm going to go to the house. Nete zenka nankana. Na henga tebuli rumulu wa mugaso. Runoweruva ako. Tosobo li lakora woti nezigu kukulachi. Neka nasuika nukasa ulo kuru morumine kukulachi. Nange wadomvuma. Tosobo la kuogira wekanga siri iwe. Nsobo la. Era manyo kuogira nzikani mitambula. Hagugemanyi gensinga abantu abalala. Kakati. Katona natu wa grade. Oba sizes. Oba levels. Ntino. Omuto na imide mchiti ichi. Erono watu kwa nuwabeda wachi. Katibu mtani kwa kwetu nulida. Ntigwene wogena kumufu. Nga wama zao kuzika. Baku jaya katibu nga mna yotu. Tusa itinetu mazechi. Nenga gwene wono genda kwa ngatabana wana kuzika. Okule kukaya nilo obuji. Mwiri mwitoke. Mwiri mwiri mjamu. Mwiri kufana nila banyo obuji. Wakani obuji. Mwiri mtambe nku. Genda wate nku. Ataba nange. Takatani najula kumufu. Mwiri mjamu. Neka baga era honorable kakati side dako ya kogera honorable speech nze muna egola bagobate myenku nalabyo omuntu gwe bagobanga aliko no musirikale neso kayo bazo musirikale wakusasira yabadde mugezi bambi ya controlling ze mbera yababo baliwa obabanja ba presidential advisor obanja obabanja kuliko go banja kuliko go wetagwa oyina go sasula. Njagala manye ndi wenkolera interview ndi mugumu nino mbukumyo wenjawo aza abantu enda bakuyita baiza no vao ne batutikule nze ndi mu Uganda munange mwene chintu chimu chamwali mokutegera nze ndi mugwanga Uganda ndi munna Uganda ten am strong enough tchina takisa kubana china chi wowa yagala kumati ndi mu Uganda ten munna Uganda kati nkoona ako kukoonera kochi tochiraba so Sache njagala ugamba abantu tufumi ntilizenga. Uoge ndo kuimi yo imi dewota. Ero imi dewomu kapastechi. Era mubudechi. Taimu chijo chikole demu. Tukola nye mistakes mubudo buchamu. Nemu dechike nteamu. Tukola nye mintu wetu andi badde. Ezita andi badde nsobi nezibela nsobi olwa taimu. Tegeze ye nsobi abadde yabali. Biga ya kede kola live nga akaba. Abana Uganda mungo vyo kusiteji. Mungo vyo kumikoro. No mukolo gusembayo gokufirwa mwagala nve mu Uganda ndagewa atenga abantu bagamba wachi bakuba obuchupa abakusasira ne big guy buli kibaho babirawo babiri bobe bali ke kizibu lwachi njagala kubuza big guy live yo jirabyeko jirabyeko abadeka abantu ameka likes meka Kwenda bideko wa wadengao chikumi mwata. Njagala kugamba mu Uganda ne wocha wa abantu bonna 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 era bakwagala babeerayo. Twafuna problem. Omwana no yoli omwana ani? Bawa yoyo. Ngoti anyo. Muono wan. Ya boy basa bala wacho. Bawa wacho ti sa presidential advisor. Akutia wokwata kutsimuluza wakala kuduka. Buli jasi wali wali we chiti sa full figure. Azivuga speed otayagala kumanya. Ale ka atasobiyo wano. Kakati njagala kutegeza. Mu Uganda muno. Twalanga tuli ku live yo kuno. Umuntu asoga manze full figure muwereza mitwala 5, muwereza 2 ali njero, muwereza chapati. Buli munsi muli mu buli muntu alina bamwagala.
Chovola go ovuma omuntu mubi era abera ya muzalamu. Woyagala omulungi nnyo wali watamula nti mulungi. Woyagala gwovuma bisirani wali amfunira ko mukisa. Ebintu byanjawulo wa omule mukaza ali olukuto wali agala kuzala badongo wali agala kuzala omata basobola. Wali yagomba kuzala omwana omwana wali azala omulenzi. Wale akoya kuzala abalenzi bokanga kama kama rolimpo mwana muwala. Kati katona munsimu atuteeka mu wote wetuli. Bigayo mugumya. Nedda njagala kama mukana ange bigayi mayanja. Nti wali ya abantu abamwagala. Alemeddwe kumanya bacha abamwagala. Alemeddwe kumkwezula. Njagala nkuwenza chikamanyo na dalaba wala. Abawala alekayo musajja amwagala. Nga mufira ko zenna wana musajja amfira kwa mwita Robert. Yetiriwa. Chichao. Chigo chivayo bamwe motoka bamweneka na kamotoka na si kyagala mwemera unganjo echo kulya bamwe ntukaga bamwe alicho kulya kwa wanira ku mukoto gwana uyo wali walobati yachusa na nyambala kati lwaggo ya kwene motoka na motoka ba toredo ine motoka ampitiri ne na yampe ndala uyo kaka ne ngamba uyo nozo mna bwanda bashanyo mna ba uyo msajja yinde Robert ifuru kida kusuza bubi simwagala kakati chechiche gama mu Uganda abakazi abasinga baye kawa basajja babagala ngasano kufisiza akantu zabantu kana Robert ngamba omwana bamukuri obogato kati amata go mwana atachi aiwe kakati uwanywe de kachi waide kati mga tonguri ya chia manaja kongo ya sagala sura wali chompa sagala bibio kakati no waite walaba obogato ngabaita twaje kana kagato mwana anjagala naweza sikola chi tumwagala kati mu Uganda tuleka abantu abatuwagana tugenda ne betuwagala omuntu gwoyagala kitegezo ino kumufiririra era gwoyino mu forestate inga bukintu chovola abakazi bagwa mu bufumbo nga baleka abasajja babagala ne bagane ne baleka abali babakwana babagala ne bagana bo babagala kwa musajja gana kwana nga tali nakalenze kwegomba kakukuba kaina six pack simanyi buko boy pick up no busimati kwa yabuko bobujini jini obo oba tukobati po busoro bo ne ba six pack nayo bukujisabu bifuru na daba bukanya gana yambara obujini ne yepika emumpi na fuiro mu mukate gufuruma na bero monga unyirira abantu na fuwa fuwa obujini jini obo eh baba nza njagala ola banze nina wanupaka ochegede kati omwala ngundi asara kachano omama bananga asara buviri aina njegere zinezembo anti bavuka bambale njegere zembo nebere gula mama njegere worere no bananga zalo nza bananga njagala saro nya kumbo gwa kuchitega kyo musajjo lesewa kwagala chitegazo yogo geno mulabirira ne mwana bakukuba ne mwana bakwate waragena kunyega kubanga gwa mwagala Yali akwagala yali wona gaba munnange nkwagala nze nkufisiza mwogo najja munnange nze nkwagala bwamulekawo kakati mu kyendegera kiri kitya tuyiga abantu abatwagala abantu batubeeramu nze kati ndi wano nina hotelo zinyinji zenjenna okulya emmere sawa kuwa kyokulabirako we nafuna olubuto omukulembeze gwanga yampa 5-star Nakasero 5-star hospital. Yes. Hospital muli musitas. Nkotile nokutya. Nandi simanyi ku. Jaja na rais ona signing abo nane ba signing ne bampapa doctors ba specialist. Nga ntaniko kunywa dagala. Kakati mama fino yo mama wange mwagala nyo. Omukazi oyo wanjawulo ayichundu kubula mu bwange. Mama wange bamwitanga namutebisala. Kato mchalo no yenna mutebi. Kata nzanaga mama fino nga tama nga simanyi alinda bako banange nga simanyi ni mulaba. Yokasito uli landi yenamu TV. Uli namu TV gola wali mama. Uli namu TV unajari. Yena wamukwatako wentandika kabere sala. Karone namu TV Sofia. Kakati. Mama uyo kati mukama nampo mukisa. Nemufuna. Nena limu agala nga suma intechi. Nga mu agala yamba abantu ya isa bulungi. Kati atewe namufuna. Na nemanya. Ah. Nemfuli dala mama wange. Kakati. Mubula mbotamu, hii nze niyaba mama naja tinuru mpungu. Niyaba mama banji, nze nkuide maka manji. Nkuide maka manji kaganja ulo, nkuidua bantu banji. Elabo, mabuli maka jenaita jenakula, jenakula wawo sigaro jenabela, babazade bange. Kubanga neisanga burungi, bebankuza. Wakulida mbagaga kwe gamba. Nakula ndia usigaro. Ataka tinakula nga mbavu. By then you mutu ina ausigaro yali mukaka. Mwavu tava na ausigaro. Ned eh mwavu bana ausigaro. Katula bango li idiot. Kati. Kati mama mukubira. Muga mama. Nino tuone magena kunongo sanga ngamba jangu.
ngende wakanga mbuza bichi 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 ngamba okay katukose family doctor ngamba nayo duliyo badoza ngamba ngamba denzali yanga bugorobi kuva dano nange stompito mwavu ne bange simwavu kuva danzenzali yera bugorobi medical center amanyiwo moyo jemuzali le mubiwempe simanyi mukakuto simanyi musimbera ino bado manyi ngejo wagene wa mama fina yakuwa buida galano ali mama ngamba tufune family doctor nkugame nali wa kulongosebwa zasebo umwana wa unze nze banongosa bulongosa tigeza nawe uli munafumu si uli munafu mfumintiriza ofumintiriza wansa ote waina sipe yakati wendi budao nino kusevinga o engaji watakole walipeya nino kusevinga mfumintiriza nenzike keleza awo nengambo wansa mwana kaite mkundi mwana wanga aita mkundi akati mama nampa dokta nanga machi njagala kula gachi nti tuina abantu abanja wono mubulamu nga onga kwagala nga basobola ku kansolinga nokubererawo kwana manti muzo ya mpadde dwaliro jeje nawo so chimwa chisaininza buchimu na ye bani abagenda okubererawo backup yange genda kubera chi so nga te, kubanga neso chute nyine yeye abantu yate bakiriza teba kwachikata ateri nga teja kubera yo nyochi mbera yasa chute na china abandiko nja kwamba manyi mama fina ninga makankole chi nensala onengendeli so tuigo kuagala abantu abatu agala obaya ne Facebook yo ne page yo mtaje na kuvumira ko tomu mind tamani toli mu meeting mu blocking sigaza aba kuagala uno sigaza ako mukaka beba kuagala ngogana nabo aho bajja kweta aba njagala nkubulie muno munsi mtu alina abantu amwagala ata abantu aba kuagala baba ne banabwe nze wemba mukwano ugo kitegeza mukwano ugo ajja kunjagala nga tuli byaddala family byo kweisako mukwano ugo ajja kwa mukwano gwange nange mukwano gwange ajja kwa mchi tukole olujegere olwo naye wano mu Uganda tubuliddwa omukwano tubuliddwa abantu basize obukyayi mu tribe balese obukyayi mu politics ayingira mu bantu politics ayingidde buli wamu anatukane kubafu oluvanyuma lw'okugoba abantu kubafu politics nayingira mu mawanga politics nayingira mu madini songa temu chachi for tuwe na mteja wana bika samu luka kande tuwa sister and brothers yesu ya baziwe awe chita mkama yesu ya baziwe brothers and sisters kakati esawa ya lero mufu mabanya Rwanda mufu mabanya Nkole mufu mabachiga fawanya tuleke tuwa bazala mua abana tuwa bafumbi tuleke dala baba afi banya Rwanda tuleke dala kukuyo kusoso la mawanga katusoke tumalize chinecha Natugena tuka yo. Atotegera kati gogonga na points zange. Points zo sizika. Tugena nzikusa. Oge kale katugogere kwezo. Mbuza musirugwe. Kale katugogere kusosola mbawa. Kati uri yagala nyokogera ko nange. Kati yogera. Chief Justice Owiny Dolo. Kati rango nusiru. Kana maliza di point kujiwunzi ka bobango okola. Kati gogera kusosola mbawa. Listen to me. Tuwunzi ka point ya kuzika nokulya bafu. Aha. Bukusasa bagobeddwa. Bakusasira bagobeddwa. Tutuse mu parliament. Bakusasira kubiddwa kubanga chi. Bagende mu biga yakaba. Biga yi muganda kusasira. Biga yakaba lwachi. Anonya abantu abamwagala je bali. Biga ine wakola concert nagamba ngenda yimbira abantu nsanvu. Mulemo ayitaka kadde. Bebamwagala bajjo sasura show ye. Okusema ogenda kuwa buchupe eri. Biga itokola concert isagala omenyeke mutima. Ante ndoboza be kugamba yaga katana abamwagala. Alina abamwagala. Bajja ale kimtendo something. Biga yi muvubuka mununja te wampisa. Omuntu amanyi big guy. Inze mumanyi. Ari very simple boy, simple man, is a man. Naeta kwa concert. Cool. Muvubuka wa mirembe nyusu wantalo. So, alinde ko asoka umulemu yakuyo luyimba. Beso nyiwe. Naye azira alinda ko. Mbade chagamba, eringa bagobya abantu mukuzika. Tugenda mu parliament. Tulaba Zaake ne Senyonyi bali wanita among. Wanwe nebuliza. Faba wagiza abali. Wachi tulina obukyayi bungi nyo. Okusinga bali abafuna mu directive temutegera temufumintiriza omusajja abagamba mweberelemu fautura sarawo okweberera babwani yagamba abantu mweberelemu temwategera kigambo kyerategeza aki sometimes bannayuganda tamanyi ekigambo kweberera mu kitegeza aki nzomwana oyagamba nti mweberelemu nenneberelemu mwabitandike nzategera nentegera nenneberelemu naza musango kyali kitegeza aki okweberelemu mweberelemu Weberere mu. Tewaja kuberere mu, tewaja kulisa, tewaja kusuza, weberere mu.
nonya kawogoko kubanga babu wa niye yebelera masa suwa parliament kala sasuwa East African bichiyo na bena omwana agama webelere mu mote mwachitegeera mbuza kyali kitya kyali kitya kakati bazake webelera mwero musangana anite nenga bagame nti munange bamugobe kacheko kachi bamugobe ku no musanga amukutte mu kiwato no musa kakati webuze nizo lunaku lwenira ba webuze ulufiga. Webuze gali wakutte mu kiwato ani awo webuze kintu kimu Botu damu yalite. Parliament ina opposition ni basu kama chukumu watano. Eya simbeo kwa opposition nafunye bulu meka. Mkagamu. Abala baba dechi. Opposition ni emu wajitu wa. Opposition ni yonza anite. Ah. Ante wachi. Muli no opposition ni ya mwe, ya DP, ya UPC. Kati oine chishamu, oine obuzivu. Musafe ni waita mwagamba ya boburu. Nobu babu bie. Nako baka bie. Answer me. Nako baka bie. Simanyi. Anita wa muna bie. Zaake wa muna bie. Mchifuwa cha Anita. Ali muli ali ngensio. Nao neri yao. Sanyo nyari wali ali wati. Mama. Babu ba. Mkulete na nyomu gwe mchifuwa nawe tukakase. Duwachi nchiguwa munga sina chenchagaza. Wali bagude munga baina chewagala. Hada wade ukusa ininge bisao. Kubanga bagude mbifonga teba nagena mokaluru. Eh. Chifana nituwachi la bieleti. Mubeira wa. Mula okulo uoza. Ba mukudde mukafanga teba nagenda mukalulu kyade kiragachi abantu no banyize ate bantu banyize chikula gachi chikula gabana abenda abali makomera abasi wabana abafa bameka abana ba bantu bafudde rwabasajjabo abana ba bantu bali makomera rwabasajjabo ekinnu machirichimu babadde mu public nga batadde mu kuzika bala kanti bote beta gachigambo enale mu dokogano wa enale mu domo semberera aba wagizi uliriza bulungi uliriza Ola katoguli yanga kunjogera ya Zaake maya ina ayogeza aloganse munji. Bakula kanti omuntu wa enale mmulabe wo. Bakula gato meeting angana iwa dokula na yuko suwani. Nebo basiwa mupala mentinga wanyo buchai inebe kuwa neserefi babila kumeza zezimu. Kato Uganda ino position. Uganda te ino position. Tetu gani? Fetu na nze kati nganza tegera fumintiliza. Nze sigana kulaba katibwa kusasabako yu wachi nebigai. Omuntu ene musebe ne chimuntu ziza muntebe walaba gwa atamwagira nga amuita buzibu chi ja kutukole naye mwemura omuntu ne Bobby Wine ah mama hoye moro bololo naye waiswanga goba musajja vuma musajja gwa wadobwa la DC omwogezi wa chibina chicha ino kukola anakuba denjiri omuntu omuchuse omuntu wa NRM ono mukuba de ekigambo achuka ingire akwagale kochi kati mbulira chiche chisikizo omuntu nupo ajiingire Chichi cha soro kwe gombayo. Obwa samini fuwa mwe. Obuta tegera. Nupu, abali Obu, yomu nupu. Bine biwale binaze mbwe bile bulaya. Abali mbwe. Kwa nga wakiza mwe bano bikadamu. Uliriza. Ebinaze mbalasa. Tomanyi wakizi wa nupu nze mamanyi. Wakizi wa nupu. Gwe wafayo. Kabele prince wa mwe. Njaga no mburi ya Bobby Wine. Tudemu reality. Bobby Wine ya bela ghetto president for 10 years. Chichichi ya kola mugeto chosolo kumwe gomba koba mojokila. Njaga no mburi chicho solo kwe gomba kubabi Wine. Ya bela ghetto president for 10 years. Chichi Bobby Wine ya kola mugeto chosolo kumwe gomba koba mojimili zaamu. Ya zimba ya kasaya kwa mupira. Ya mbabana. Ya sima damu wa uruzi. Okule kwa kunyo sabana baba ntuwe njaga nimekwe dalu. Omanya bana baba ntuwe mekabari emula gula Bobby Wine. Omanya bana baba ntuwe butabikora Bobby Wine. Baba balalu. Omanya bana baba ntuwe ruzio la Bobby Wine. Buli mwana mtuwe na omugawa Bobby Wine omegwe mekochi kunyo njaga. Chibaba kwa mbala mpare balance. Yoseja bikiriza. Anti kakati kukubo ya gala like siria itojitia. Zalogela fakti. Ulai njimanyi nti Bobby Wine mugeto walio katwe muhimbi zo kisibiranji ranji. Anyo njaga. Anyo njaga na kwede dalu. Ata kututa kwa imbi sirika. Bobby Wine Master Parrot bonna bagwe daruba ani bonna bagwa Master Parrot mukwano gwange mulamu Master Parrot bonna bali bebali wa fire base bana fire base tali ya Bobby Wine yali ya bebe cool omana yokumanya mu bibi najiba ku bebe cool ato manyi to reality wote fact tombuza nga nonsense bobote fact tombuza nja kukubate gwe guy abantu bagambye to nkuba nja kukuba bobango te fact tombuza nonsense Fire base yari ya bebe kuru. Bebe kuru. Olokuba ino mtima mulu naeta ae bebe waini. Biali wisa wali mviri kamoja. Nechimwe furi da. Kubanga ye muganda wa nyanzi ya ina studio liya we. Hoyo gerachi. Amanda manamana ya ina. Mwondo wakupa kechi. Manamana wakundi abana baso kutunda fire base.
Bebana la master party muliro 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 muliro. Bonna abayigiza okunyanjaga ne bagwe ddalu. Omala babuyitangaja janna na yagwe ddalu ayazavako. Bonna bana abayigiza kirigamo kimu kunyanjaga abayigiza aki. Mwana chiko apala mutingana. Bobi wani muntu akuwasho na gama ngena kujia nku imbile. Na atu kawunga John ya kubanja. Bobi wani ya kubanja. Bagarabi ya kweti munana. Guinness. Urusutu sanga jake munga yu. Na bajiteka mbutu ya motoka. Akula gani niku imbile wani ya mafuta ya gala gamiyo ni sato. Ulabe na njimbide wedele. Ulabe na njimbide wedele. Uwa teke kange bifuru. Ye ngato cha teke. Nako wawa imbi saa gala. Kabele kamiyo na gama ngena kuimbila kubwede. Kabele king saa. Mafuta ya gala mafuta ya gala. Basa okena kumafuta. Tebaku wataga milion. Mbaga gamiyo ni sato. Aba imbi bonna. Nga nawe mwori. Aba kuimbi debo edele. Nzana kuwa no kuimbi ndo kumimbi chata inakasinga. Aba imbi banako. Kadeja Zaake tuchimalili ze tude kuchilala. Kati Zaake chenjaga bagambeba. Zaake na anite. Abantu baga. Zaake chenjaga bagambeba na Uganda. Bagambeba na Uganda chigambo chimu. Uganda ina opposition. Wedi. Yali opposition mtu fuyari besi je. Muzayi musewe inarwa nukula wangakua besi je. Ena ni mwiyata Bobi Wai, natuwa wakana, ya gada gana. Bobo nda nipote nga wame. Musa uvi eti ya. Bobo nda nipote nga wame, ni guwa mkuma. Guwa mkuma. Hantu tumanya tatamanyi, nache kugambi. Singa mwisa uvi, Bobi Wai nolezo okumuta ine sekendi, zobeda chika. Hey, don't siga buchai. Hanti guwa olowoza. Olawa yali guru waito saa kumusikiriza ayo. Ebigambo vya mwiviso buchai, ebigobesa watu kufu. Politics, politics. Bwa tewa muzanya. Musebe nge mufuganya muyekera. Oli muyekera. Amanchi aga anichata ya gala. Ela amanchi waita politics. Katumeba ama chamari tamalo. Mujia munga batuka na ngamulu zambuni no nisimu jisipola. Ngamulu zanti Uganda ili Kampala. Uganda teli Kampala. Tugende ili gambo vyo bisu sobo kau. Neda sibu kau. Fact. Ongambe ya gala fact. Atengu kwa fact ato wakana. Uganda tali Kampala. Mwala wazanti Uganda limu sentu. Mwawule Uganda kubuganda. Mwuma yinti Uganda ya Uganda. Era chimche musika mwunga bagama temungana fuga baganda. Temwagala barugu wala, temwagala baruru, habachiga, habanya Rwanda. Ozole njogela ya mweba gobya kukufirwa. Atenza wafu mbaga zati. Chief Justice ya vudeo na agama. Nusawichi ya yogede. Mwumu kuliliza lechisiru. Omundu wa yogela muluzungu. Chief Justice yakoze DNA. Omaru zungu otate gede. Anti tuwata wanya. Igwe ya yoge dati ya mbuzungu. Tuwata wanya. Kati njaga no mbuzungu. Ya yoge dati ya mbuzungu. Wacho mwesila kwa mbuzungu. Nanti mbuzungu ya chibuzu. Nza siri mbuzungu. Ya gambi. Zaru nizo kubanga runta wanya. Siri mbuzungu. Kati guwa ina amaro. Kati nzadu tegela kampuni. Kujiba ngezo vii. Oraba ngezo vii cha yoge dati. Kupa ya chujia. Njaga la ochi ulide onyonyole. Chief Justice ya gambi. Webatu wala speaker. Former speaker Jacob Olanya. Esiato, abantu abali mu redi abaganda bavayo ne bekalakasa nnyo era yena agamba obali baganda nagamba nti mwoli na efinikirida wamwe efinikirida bwe tuyinza okuyita kabaka yewe yali omulwadde yatwalibwa munyonyi ya president najanjabwa e Germany katikiro yavuddeyo natangaza nti kabaka tali nyanga kunyonyi ya president yagenda mukele munyonyi ya badachi na ye ekyo sikyo kikulu. Ekikulu abantu abayogera oluzungu abali mu red bafuka batya abaganda oli mukyala muganda saagala kwogera nyimbe simanyi oluzungu la morungi simanyi finikisi simanyi ate oli ate simanyi saagala byogerako saagala nyo obuzibwa nina saagala kwogera kye simanyi njaga nyo kwogera kye manyi simanyi saba saja nyo njiyari nya saji manya kifananyi kigwe kiri simanyi simanyi ebe simanyi ebe saje ebe simanyi. Ebe bia atri abategera nnyo kunsingako. Yeno bibaboze. Okiriza ati katiba abategera. Sabe somo bibaboze bakati kiro sibimanyi. Nebe sabe somo. Omanye nino busosoze mawanga. Bweyolese nnyo mu kufa kuolanya. Buli gwanga lyogera okusosola mawanga. Mumwa bitandika. Mumwa bitandika tya fulufiga. Mumwa bitandika bano. Mwabika kabaka ne mubika president ne mubikani. Ngamamba do bokofira bumyufu. Namubukira kabaka akabina mbali kutaka simanyi yani ya principal mumu abitandika ere sijeraga simanyi iyo wanga kati sijeraga tolekedde obuzibu ate banayugana botagenda kuvamu era banayugana kino nkibagamba mumu bika abantu nga balamu that is one two buli afudde nga munene abalani debutua lwachi buli afanga munene afa butua
mumanyi bantu bameka abafa buli lunaku babika ebirango bimeka ku TV ku ma radio babika abantu waliyo n'abatabikibwa nga naye babeera baafudde bo babeera tebaafudde naye oli bwafanga munene abeera yidde obutwa gundi aba yabumuwadde president yagaanye okuddayo okwogera ku byokufanga tubitegeere kakati nammwe ne muteekawo embeera naddala bano banaffe abakulu buli omu ayina ekifo waatudde buli omu ayina bottulo ayina food flasika emmere ajja naye amazzi agenda nago waati tubalaba onywano sodawo mu mirembe nzeobenaaba bantu babayise ku TV baba wadde amazzi teryaganywa buli omu ajja mu nsawo ye buli omu abeera ku munkenke kati ffe abantu ba bulijjo tukabantu bagambe ki abantu mwenyinyini mwemutaddewo embeera erowoozesa abantu ekyo ne bannayuganda babika babitandisa okubika abantu ebyekisirusiru Senna ndowooza nti tweggyemu ogwo omutima naye ndowooza ekisirusiru naye nga kyonna kivudde ku bukofiira bumyufu era sigenda kunenya muntu yes n'okusosola mu mawanga mwana kanti obukofiira bumyufu bw'abaganda gw'okalina akamyufu omuganda wawa nakayina nakookya nabawona nze sibeera nabikunnembi mwamuli bizezenge ebintu by'obukofiira obumyufu mwe mwabitandika wewabeerawo ensobi mwe mulino jigolola ensobi zikola abantu bano nezikolwa abantu tusooka kwekoona bwe weekoona n'otegera nti neekoonye toddamu kwekoona bwe tuba nga twekoona nga twali tetufumiriza tetutegera bitukola tetutegera bitukola ogwo si musango ate si butalo okugjako mu abasi wagufuula omusango kani nsobola okunsanga n'owannuupu kati siri naawe lutalo nsobola okukuba kubanga oli wannuupu somateeka alagira nti muntu alina eddembe nabyoro yanimbe nibyokumpa gwala olisente ziba zewadde ompa wannuupu oyo agenda kumba ku ssente so lutalo musango kansala ne full figure abadde ayiga nko ku ssente ekizibu mwe mwogera bubi ate nabogera obubi neno tazimpa gwe nja kujjamu empale ojja kutegeera mwe aboogeza obukyayi obuyitirivu tewali bukyayi bwe twogeza reality yasigala fact reality olaba nze njogera naawe mutima mulungi reality ne babwa nitwogera naye babwa ni mukwano gwaffe twogera naye tubeera naye naye wobwagira nga kamutekewo embeera mukirabiseemu awo nga namwe muteekawo embeera ye kanyini yagamba bali bateekewo embeera bakola bisatalugira nga kwekubisiste kati mwana abaana bye bakola naye nga yadaga bateekewo embeera akatebe kano kajja kukubi nga kankuba katya gwokaletako amalufu tekabeerako buli lunaku naye leero ndi musanyufu okalidde n'okasanyaawo ndi okufa nanenda sumula onetera omumalirizi munnange katonda wakuba nga kyansi nga ebyokulaba webiribirye kubanga lwo batabirina bode wolya buli lunaku mazi zijana omulundi gumu ate nze omuntu atansobola asobola okundiisa bwoba tewesobola mwabali ekimu nkulabe mwagikumyusi mwabali ekimu temumusobola mwabali b'ebikomando muno yavuddeyo ogena mutoyi nemala okuyazina oyayana buyana nyonyonya akatika kuzibu kule musibira bikomando ebigambo ebyo bikyabagobya nnyo kukufiirwa bibi bizibu nze abafumbaaga zaaki omuntu wakugobera kukufiirwa kitegeeza ate ku mbaga toyita n'okuma mba njagaza kiki katonda nanyamba sigenda batampise ofumiitiriza nnyonnyo nze ntegeera ekimala katonda nze nebaza katonda kimu oli muyaaye gwe wabitegedde nze siri muyaaye nze katonda yantonda ayagala nabagamba nasoma mutwala maama wange nze ntegeera katonda yampa wisdom yawula wisdom ku knowledge nze nina wisdom kati ŋŋende ku gye batampise enkolayo ki waliyo ki ate ne gye bampise mmala kumanya ani ampisa akuyitidde ensonga ategeera ati entegeera ye yalunguba okuba ne maapu senga nekyusiza zirukirawo bwe ŋŋenda noliyingira nolinfulumya oba emmalayo obumazi bwe nti ngwa muliri kakati ze simala gazuŋŋana mukwanogo yakomyewo abantu muzunga mulira n'obutu obutali bwammwe nga ŋŋenda okuzikira ku Walukagga ku ddiiru kinga nsanyusa kyeri aziikidde kani nabimaze mukwanogo yakomyewo ani Lwasa ayina statement etambula nti obubi na bujjudde simu ye gwogaba enamba ye mubikazi ebyobubina bujjudde ali full figure nzist kinyonyole otya nnyo emmotoka nkinyonyole ntya gwomanyi bwoba okinyonyola omwana ayina kizibu ki olaba full figure akola bandi omuwenza ayina kizibu ki problem ki yetaaga liab oba counseling andi
Lwasa, Lwasa ng'omuntu omukulu yetonze. Lwasa aswaza nno. Yagambye netonze bantu batano. Lisi yayo ngekulembeddwa gwe gwa munonyeza. Yagambye omunonyeze yo omukyoli. Yatano bi. Sosola mawanga. Yatano. Ne Lwasa. Lwasa nze mbadde musabe kintu kimwa umule mirembe. Tewali alinenya. Muganda wange Lwasa wumula mirembe. Tewali ali kunenya kyokoze okikoze. Abaana bo baleke babeko n'emirembe mu nsi. Kubanga kati kiki ky'osobola kumugamba Lwasa kyatakoze. Ebitundu by'ekyama byayenjera ku mukutu. Ebitundu omubiri gwonna ensi. Kwegamba weebuuza kiki ky'agenda okukola. Kyatakoze. Kati omuntu w'okola ebintu n'obimalayo owummula. N'okkiriza n'ogamba mpummudde. N'olitayiringa. Nze musaba muganda wange awummule mirembe. Awummule mirembe oba otegeeza afe. Awummule ebintu ebimu bireka. Waliyo abasajja nga takyawasa takyakwana n'okwana. Kati Lwasa alina sente ze, aliyo sente ze yeyagale. Bagaye sente bw'oziraba omu teziggwawo. Simanyi naye olaba ezizo ziraba ozirya wekka. Bw'oziraba nga tolina bantu mu public. Bw'okwana nga tokwanidde mu public tokwana. Kati ffe tebatukwana. Ndabye ngambye ani abadde oli. Kiri ekikunnembi ky'ekinkwana olaba n'okiseka. Sagirinya ne Ssewanyana gye bali. Naye bajja vaayo. Sagirinya yali mukwano gwo. Akyali. Bajja ku bantu basabire. Nsonga zaabwe gye zitambula. Zina we zituuse. Ne tubasabire, mubasabire nnyo bambi, mbasabire naye lwakuba. Bamalamu amaanyi. Abantu be mwesabbeemu okusirimu kusabira, muli mu kwegayirira musajja, ate bavuddemu mu twagala kwesimba. Omuntu ali mu kkomera mbu ate weesimba kuba sipiika, banoonya mawulire. Twegamba abantu abamu tebayiga, tebawummulamu. Anyway, leero njagala nze kumaliriza. Leero tubadde n'omukulu presidential advisor full figure nga akunyonyola ku nsonga ez'enjawulo. Naye nga tetunaba kumaliriza njagala okugamba message eno njagala gisindikira abantu ba NRM. Abantu ba NRM mulekerawo okulowooza nga mmwe abategeera ennyo nga mmwe ab'enjawulo ku bantu abalala bonna. Kiruma anakyennyamiza anakinyiiza. Abantu ba NRM nalabye abangi abavuddeyo ku attack nga Big Eye ne Kasami Kusasira. Nga balaga nti balinga bagana nti bagenze ku mikolo, bebeekuba obucupa, oba bakola zi stanti. Muganda wange, njagala okutegeeza gwanda ba Kasami Kusasira yakola erinnya nga siri bya bufuzi. Kasami Kusasira is a brand. Owulira? Kusasira bamusasuliranga sente okumulaba. Esaawa zino wabanga ayita mu kusomoza kwayitamu gwe n'ogamba mbu yabyekola. Teri muntu asobola kwekola ekyo kintu kyakutyoboola. Kweba ebintu ebiri ku social media bigenda kusigala ku baana be ku bulamu bwe ne ku famire eyo yonayona ne gyali baalaze. Si birungi n'akamu. Kabere Big Eye muyinza mukera mu makya ng'afiide mu nnyumba. Ate kijja kuswaza abantu okujja okumuziika mwenna muveeyo Kabere Kyagulanyi ajja okuziika muganda wange afudde. Nga naye wano tosobola kuvaayo kwogera kigambo na kimu kyonna. Ebintu bino byonna bitandikira ku Bobi Wine kyova byetoolera ku Bobi Wine. Kwa buno obukyayi bwonna obusigiddwa bwava ku Kyagulanyi. Owulira? Walukagga. Kubanga ebyobufuzi bibaddewo ebbanga ddene nnyo. Walukagga avuddeyo n'ayogera nonsense oyo simuna nnyo obuzibu bw'ayina. Entegera ye alunguba. Ayina obuzibu obunaffe bw'amaanyi. Ntegedde kyayogedde. Saga akitegeera kuba nkimanyi nti ayogeza arrogance. Ntegeera byayogedde. Lwaki okiŋŋamba? Kuba gwe tokitegedde. Saga ategeera nnyo Walukagga. Omusajja oyo mumanyi obuzibu bwe. Omuntu atakola P7. Oli mmeeya naawe. Ndowooza bwe kugamba. Walukagga nno tujja kunyiiga gwe tubuuze abantu. Wafuna otya ennyumba eyo n'emiliyoni ekikumi gye twakutwala. Nkomujuzi tubuggyeyo, kye nkikubuulidde. Bw'oba nga tompadde ssente nakyo oyoya. Walukagga agambye yabadde taliini control okulemesa embeera yonna eyabaddewo bali baali bawagizi baabwe. Buli omu wedde agamba Walukagga aveeyo ayogere oba Bobi Wine. Walukagga yavuddeyo n'ayogera. Bobi Wine. Sijja kuddamu Walukagga nze mbategeera n'abatategeera mbaddemu. Mbula nawe. Njogerera abatagera. N'abatategeera mumbuuze kuba nze njogera. Oyandeke naye. Ogenda mubuuze babeere deni.
Anyway, kuda final channel kwa tuwadoo nako ruarero nyongelo kujukizan program ene kutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited baka full business mguanga Uganda gowe na ayagala poloti number ze simu zira wakubileko obelengo soro kwefu nila poloti netamla ne Jolink Restaurant and Bar Chireka yebasa angiwa chireka oso ugena noteka yo buffet day noria yo lunch noteka yo meetings zenja ulobasa angiwa just opposite shield ujio kubasa anga netamla ne Beaver Organic Natural Health Products Dr. Senjo Bejari ngaji anjavya edagala liobu tonde basa angiwa access building Senjo be basa angiwa access building gambo musajjo yo basa angiwa access building ojia kube simu oberengo sobulo kufuna edagala elina kujanjaba netambula ne Sula Motors full figure yogera kusula motors gonsingo kujitegera batunda motoka basangibwa Bwa tamani kala nkasula moto zio yogera wanate uyogera chono nanga chiwani Sula motors basangibwa kusala marod ngo kirya HW nkongo kirya ni namba yesi mujira bya Sula motors eri mu red ne black opos ne African oil Sula basangibwa woka batunda moto kazoka mpya ne nkade Namba ya simu jikube, obengo sobola okujana okusula motors, wefunire motoka. Wadoga machi. Oyogere ne mukulu sula ajja kuba akuyamba mu ngeri enjawulo. It is the final channel, be in the know. We are. Nyampa center.